Kano tekafuna ani akarabya ani akarengedde kano tekafuna okitegera mutwalo ofuna ebiri kali nawe gyebali kano kafuna kali wakatafuna kano tekafuna gumu ofuna ebiri esatu ofuna mukaaga wenjekako omutwalo nfuna ebiri kano tekafuna okitegera bulungi kano kakola ki kano kafuna okitegera bulungi okalengereddewa omutwalo nfuna ebiri kano tekafuna okalengereddewa kakano kaliwa oli suwa wano ondidde okitegera bulungi mbuliddeyo omutwalo nonkereddemu kano tekafuna wentekako emitwalo nga 5 nfuna miliyoni mutwalo 5 ofuna kakadde atatu ofuna nkaaga esimu yange erimu emitwalo 3 Emitwalo 3. emitwalo 2 n'akasawo nkakatako n'akasawo ko kankale bikwate kati okalengereddewo wano oli sitede oli siriyaka akafuna tekagula kapolo tiketaka andi kano kakabadde kano tekafuna ekitegera bulungi webalekera kano tekafuna saga sente zange zenzirizi atani aje kudiza komba amanyi kano kafuna okitegedde bulungi kano tekafuna yakusabika kawani kiku Zende ndezibadde zange. Ndezibadde zizo. Ate simu. Simu nayo bangambye nditwale ku muliro ekyajingi. Katuyagala kwenunula. Kano tekafuna kano kakola ki? Kafuna. Teka yenga tone nigina. Onunule lumu ebintu. Gotofaite bitobala sente goteka webutezi. Kano tekafuna. Okitegeera nensawo gye yambule. Oyagala kwenunula. Kano kakola ki? Kafuna kali tekafuna. Kale okalengereddewa. Wano. Olitsuwa. Soko biteeke wano. Olitsuwa ndi kafuna. Andi katika tekafuna kano kafuna. Yatsama. Okitegedde. Kati ndowooza nkumazeyo lumu. Bwekawani. Kati mbeera ddala wano omulimu kubanga bagenda kunkuba. Yita abantu. Kano empalo badayo gikube lumu. Kano kafuna kali tekafuna. Yita abantu ngoli musanyifu. Kano kafuna kali tekafuna. Kali wakafuna. Kano kafuna kali tekafuna. Ate ng'okaba bukabi. Yimba bulungi.